our flag bearers for the different positions. Someone asked about COSASE. COSASE is Parliament's Committee on Commissions, Statutory Authorities and State Enterprises. It's an accountability committee. And our mandate is to ensure that there is value for money, taxpayers' money, to ensure that the entities that fall under our committee are operating within the law, are properly utilizing taxpayers' money, and they are accounting. So we dig up on any issues. And we have been doing that, you know. We are still investigating Uganda Civil Aviation Authority and Uganda Railways Corporation, which are becoming to other entities. So our mandate is to dig up and be certain, are these people operating within the law? Money that was disbursed to them as appropriated by Parliament, how is that money being utilized? Is it in accordance with what it was appropriated to do? Are they not overvaluing certain things, as we have seen? You know, some things you look at it and connect the price and it just does not make sense at all. So all these, one, as NUP we said we shall keep exposing the road of this government. That we shall keep exposing the theft, the robbery, or people who occupy public offices. And that's an important thing to do, that the taxpayer gets to know, how is my money being utilized, for starters? And so, that's one of them, that we expose this road, that we expose the robbery. But it doesn't stop at that. In a short while, we are going to make our report with recommendations. We would like to see some people prosecuted. We would like to see some people reimburse money that they have misused. We would like to see some people vacate their offices because they have abused and misused those offices, and yet they hold them in the stead of Ugandans, on behalf of Ugandans, and so they have not been good stewards. So all these are recommendations that we are going to make as the committee, and we shall push to see that these recommendations are executed. I'm glad I've seen some folks, even in government, saying, yes, you guys are doing a good job, keep exposing, and I've been telling them, look, we don't want you to just cheer us on. When these recommendations come through, you're the office bearers, please take action. And so we are going to push as much as we possibly can as a committee. Because you see, the theft of taxpayer money, it should go beyond political boundaries. It should. Because you see, all of us, even those who you find wearing NRM t-shirts, they go to the same hospitals and they don't find medicine. They don't find healthcare workers to attend to them. You know, that they are also supposed to get service delivered. But it's not coming to them because somebody is misusing that money. So my appeal is that this issue should go beyond party boundaries. Yes, as chairperson of the committee, I'm a member of NUP, but we have people from different parties. That our call is that Ugandans, wherever you are, regardless of your political affiliation, you should be bothered that taxpayers' money is being misused, because you are also a taxpayer. We all go to the same markets, we all go to the same hospitals, you know. We are under the same economy. We are all meant to benefit from these services, regardless of where we belong. So if these services are not delivered because somebody is misusing the money, somebody is stealing the money, you should be bothered. This should not just be about NUP. No. It's about us as a country. And that's what we have been saying as NUP. We want better leadership, because bad leadership affects everybody. You have seen some members of the NRM crying lately, and they're saying, no, this is wrong, this is wrong, this is wrong. And we're telling them, this is what we have been saying. But whenever we say these things, you say, you're making noise because you're NUP. But now it has come to their doorsteps. So we shall push to see that these recommendations are acted upon, because that's when people will know that you cannot misuse taxpayers' money and there are no consequences. People need to know that when you goof up, when you misuse your office, when you steal taxpayers' money, there will be consequences. Corruption has continued in this country for a very long time because there are hardly any consequences. People went to Congo and stole timber. They are now ministers in this government. People stole, money that was meant to treat HIV patients, malaria, and so on. They were simply promoted. So how do you expect others not to steal? So if we are serious about fighting corruption,
there should be consequences for misuse of taxpayers' money. Mike Mutebi asked about the rising prices. You know, as somebody once said, everything rises and falls on leadership. That's the truth. Everything will rise and fall on leadership. And Ugandans out there must know that when you go to the market to buy food and you find that the price is now 2 times higher than it was last month, it has a connection to leadership. That when the price of sugar goes up, it has a connection to leadership. Because everything rises and falls on leadership. When a leadership does not put in place the right policies, when a leadership is not focused on the people and delivering to the people, but their preoccupation is how do I keep in power, everything else will be ignored and it will suffer. Everything will suffer. And that's why we have more tear gas than medicine in this country. When you go to police, you find all these mambas and so on, very costly stuff. But look at the budget that goes to healthcare. Look at how much we allot to classified expenditure. Trillions of shillings. The last one was 3.8 trillion shillings. We are not at war. What does this money do? What is it buying? But the focus is on we have to keep ourselves in power. Whether we have some money to buy tear gas, some money to bribe some of these opposition people, buy them cars, houses, or whatever the case might be, reach out to them, they will have money for that. But they will not have money to run the country properly. So that's the challenge we have in our country. And it's important that Ugandans connect those dots. Because if you don't connect those dots, then you won't be able to remedy the problem. So our view as NUP is that all these things are connected to leadership. Once we get serious leaders that are concerned about the people, that are concerned about amenities, that are concerned about the cost of living, that are concerned about the price of sugar. Because it's important. Why then are you a leader if the price of sugar of your people does not concern you? Because it's a necessity. If the price of soap does not concern you, because for you can afford, whatever the price, you should be concerned about those ordinary people. So it's a leadership question. And that explains the many quandaries that we are battling with as a country. And that's why we keep going back to, we must get leaders who are concerned about the ordinary Ugandan. Otherwise, these things will not end. There will be a cycle, a vicious cycle of sorts that will not end. Very briefly, as long as you know, Uganda, Dennis, you get the Mwami Bijirwa. Bijirwa, ensonga ze, naffe twazirabanga mu mwaziraba. Era nga NUP twagala okutegeerera ddala ki ekyatuukawo. So nga bannayuganda abalala naffe twagala tutegeere. So naffe tuli mukola okunoonyereza okwaffe tutegeere ki exactly ekyatuukawo. Naye bwe kuli bwe kutyo, nze waliwo ekyansobeddemukko kubanga bw'ogamba nti omuntu omuteze akatego nti abaga bagambye nti abadde agenze kufuna ssente okuva ewa deputy speaker ne bamutega akatego. Nze ndaba nti akatego akaddala okusookera ddala osooka n'okwata ssente z'ogenda okuwa omuntu n'owandiika ennamba eziriko, then ssente n'ozimukwasa. Olumala okuzimukwasa aba yakagenda akabanga katono, then bamukwate ng'alina ekizibiti. Naye ate kati bamukutte tannayingira. Kati nange nga munnamateeka ntunula ku musango ogwo ne ŋŋamba naye kati kiki oba ogenda okukozesa ng'ekizibiti okakasa nti omuntu ono ddala yali aze kukiba ssente. Ki ekiraga bwe kaba nga katego nga kaddala ng'okataddemu okulowooza, ekyo ky'olina okukola sooka ozimukwase, bw'aba yakatuuka w'atuuse then bamukwate. N'ekyo tekyabaddewo. So ebibuuzo bingi ate nga ansa ntono, naye katunoonyereze tutegeerere ddala ki ekyatuukawo. Ensonga ya by-elections, tulina by-elections ezibindabinda era nga NUP tuli mu kweteekateeka. Tulina bannaffe bangi abeegwanyiza ebifo bino, tuze tuwayamuko nabo, vetting egenda mu maaso, era ne mu bitundu ebyo eby'enjawulo ng'ekibiina twasindikayo ttiimu ogenda okukakasa kiki ekiri ku ground. Abantu bo bagamba ki eyo mu butale ku stage za booda
eyo mayumba g'abantu tiimu ziyitaayita zibuuza abantu nti kubana abantu abasatu baabana oba ki muki kye mugamba kubanga eddoboozi ly'abantu abo kulu nnyo. So alipoota zino zitandise okujja era mu bbanga litali yawala tujja kuba twanjula ng'ekibiina baani abagenda otukwatira bendera ku bifo ebyenjawulo. Ensonga ya Kosase kakiiko ka paalamenti kenkulembera, omulimu gwaffe ng'akakiiko kano kulondoola mirimu gya gavumenti nga twebuuza ssente y'omusolo ekoze ekyo kyalina okukola nti oli kitongole bakuwadde obuwumbi oba obutabalika okutuusa ku munnayuganda obuweereza obw'enjawulo. Obuweereza obwo butuuse, ssente zakozesebwa bulungi. So muze mutulaba nga tulondoola emirimu egy'enjawulo. Tubadde ku kitongole kino ekya Civil Aviation Authority n'ekya Uganda Railways Corporation era n'ebirala tujja kuba tulina ebitongole bingi bifuna ssente z'omuwoomusolo mpitirivu, naye ssente zino bazibulankanya, bazikozesa byabwe, bazibba bubbi. Tujja so okusookera ddala ffe twagamba nga tutandika ebintu bino nti tujja kulabisa bannayuganda bategeere ebikyamu ebigenda mu maaso, kubanga oluusi bannaffe banya okwesiiga akazigo. Bannayuganda balina okutegeera ssente zange ezo zikoze kye zirina okukola. Katulede tubalaga nti nedda munnange ssente zisinga zibulankanyizibwa. Olina agula akantu n'essente n'azikubisaamu neeyongezaamu ye zaanaateeka mu nsawo. So ebintu bino byonna tuzze tubizuula nga tubalabisa okusookera ddala, naye tugenda kukola alipoota yaffe tetugenda kuteekayo mu paalamenti. Katusuubire nti alipoota eno ejja kukolebwako, kubanga abantu abamu ffe ng'akakiiko tugamba nti abantu abamu balina okusibibwa kubanga babulankanya ssente z'omuwoomusolo. Abalala balina okugobebwa ku mirimu gyabwe egyo kubanga ofiisi zaabwe tebazikozesezza bulungi nga bwe kirina kubeera. Abalala ssente balina ozikomyawo. Nti oli procurement officer tukuwadde ssente ogenda ogula ebintu naye ate kyeyoleka nti ssente wakozesaawo katundu, endala tukoze mbalirira ya ssente ezo. Zikomyewo, genda otunda ebibyo byonna oba ki olina okuzikomyawo. So ebintu bino byonna twagala bikolebweko kubanga munnange tulina okulekeraawo okuzanyisa enguzi n'okwonoona ssente y'omuwoomusolo. Ate ekintu kino tekiriko na bibiina. Nina abalala abamu benda bakulu mu gavumenti nga bagamba Kosase kyemukola kirungi nnyo, ne mbagamba tetwagala mukyamuke bukyamusi, twagala ebintu bino bikolebweko nga bwe kirina okubeera. Era ffe nga NUP tukubira bannayuganda omulanga ensonga eno ereke kubeera ya bibiina, kubanga ekibiina kyonna kyogwamu nawe onyigirizibwa. Nti newankubadde oyambadde akatishaati kayera kaliko NRM bw'ogenda mu ddwaliro nga tiri ddagala naawe tojja kulifuna, naawe oli mu kubonaabona. So ffenna nga bannayuganda kino ekintu kirina otukwatako, tulwanyise enguzi, tulwanyise okwonoona ssente y'omuwoomusolo, kubanga ffenna tuwa omusolo oba ogwawa oba ogwawa. So saagala kino ekyo bagambe nti abo kyolwokubanga tulina akakiiko wa NUP. Kale yes ndi wa NUP, naye ensonga zenjogerako, ensonga zino zetuzudde ntuufu oba nkya teziyigiriza bannayuganda bonna, ziyigiriza ba NUP bokka? Nedda, zinyigiriza buli munnayuganda. Oba oli wa ddiini ki, oba oli wa ggwanga ki, oba okkiriza mu political party ki, kikunyiga buli munnayuganda gy'oli. So nze ngamba nti ensonga eno ffenna tugikwatira awamu nga bannayuganda, tulwanyise obulyake, tulwanyise embeera eno embi. Abantu bategeere nti bwebeera mu ofiisi ssente z'omuwoomusolo tazikozesa bulungi ojja kukwatibwa, ojja kuvunaanibwa. Naye bw'olaba ebize bigenda maaso, abantu bagenda e Congo ne babba timba ne gold, kaakati ba minisita mu gavumenti ya Mwai Museveni. Abalala babba ssente z'abanaffe abalina akawuka ka siriimu, malaria, omusujja naki, naye kaakano bakola mu gavumenti ya Mwai Museveni. Kati alinga agamba nti nze sigiinaako buzibu, azifuna naye abyetabamu. Kino ekifaananyi kitulaga eggwanga. So tulina okubeera serious ku nsonga eno. Mike Mutebi abuuzizza bbeeyi y'ebintu ebyenjawulo egenda yeeyongera. Ffe tugamba nti buli kimu ekibaawo oba kirungi oba kibi kirina akakwate ku bukulembeze, leadership. Era bannayuganda balina okutegeera ensonga eno nti bwatu bw'ogenda mu katale ng'emmere gye wagula omwezi oguwedde kaakati bagikubisizaamu ebbeeyi emirundi ebiri,
kiina akakwate ku bukulembeze. Nti ebbeeyi ya sukaali bw'erinnya kiina akakwate ku bukulembeze. Kitya kubanga abakulembeze be balina okuteekerateekera eggwanga ku nsonga ez'enjawulo. Naye munnange beesuulira gwa naggamba bali ku nsonga ndala. Bw'obeera n'omukulembeze nga ye ekimukwatako okulaba nkuuma ntya entebe yange eno, ebirala tebinkwatako. Ojja kulaba nga tiyagaasi ye bamugula zino emmamba eza bbeeyi eyawaggulu ennyo naki byo babigula, naye genda olaba ddagala gyeri mu ddwaliro kubanga ye focus eri neeremeza ntya mu bukulembeze bwe buzibu obuliwo. So kiina akakwate ku bukulembeze era bannayuganda balina okitegeera. Bituze twogera ne balowooza nti mwe ba NUP mwogera bwogezi, naye naawe bw'ogenda mu ddwaliro ng'oyambadde ka t-shirt ka NRM oli muwagizi wa Mwami Museveni, eddagala ng'olifuna gwe buli kimu kiryoke. Bw'ogenda mu katale ebbeeyi y'ebintu eriyo bwe kusanyusa. So bannayuganda ffenna tulina okutegeera nti okukyusa obukulembeze kyetaagisa. Ne tufuna obukulembeze obwagala okuweereza bannayuganda, obufa ku bannayuganda so si kwefaako bongabo kuba kyekiriwo kaakano. So kasa tutatereeza nsonga eyo ey'obukulembeze. Bino bijja sigala nga bibeerawo n'ebirala bijja kujja byonna okufulugunya bannayuganda, okubaliisa akakanja, ebbeeyi y'ebintu, amalwaliro obutabeerayo eddagala, amasomero agali obubi n'ebirala bingi. Abavuka abatalina mirimu kidda ku bukulembeze. So tulina okugonjoola ensonga eyo ey'obukulembeze. Tufuna abakulembeze abannamaddala abaagala okuweereza bannayuganda. Ebintu bino mujja laba nga bigenda bikyuka mpolampola. Mwebale nnyo, mwebale ddala. I'm hoping there's no other question. Okay, thank you for coming through. Comrade Nusi, come and lead us in anthems as we close and in prayer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بعدين ساعتين تصلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أي الله تبصر TV ngaba National Unity Platform twewayo gy'oli maaso go kama taata ffe tetulina kye tuli wabula gwe ow'amaanyi, gwe protection yaffe, gwe ngabo yaffe. Taata tukusaba tuwa obukuumi. Abasajja batumalawo tetulina musango, betuli mu kulwanirira ensonga z'abantu ba bulijjo. Kama taata amalwaliro omutali maddagala, nsaba Mukama Katonda tuwe guidance, tuwe okumanya gye tulaga, gwe ow'amaanyi. Abalabi baffe bonna taata tubateeka mikono gyo, ffe tetulina maanyi, gwe ow'amaanyi. Tuteekeko obukuumiro. Kama taata tuteeka pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, muteekeko obukuumi. Abalaba ayina bangi. Kama taata muwe engabo ey'amaanyi nti buli ekitala kyonna ekimwaŋŋanze Kama taata okikwate. Kama taata abakulembeze baffe Honorable Joel Ssenyonyi mulaba omulimu gwaliko gwakosase. Kataata mwongere okumanya muwe obuvumu. Kakiiko kalimu ssente nnyingi, mulimu bribe nnyingi. N'omusajja ono nga waali mulokole taata nkukwasa aleme kutendewalirwa asobole okufulontinga ensonga z'abannayuganda. Ebyo byonna mbisaba mpita amannya Allah ali waggulu. Amiina. Oh Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we always stand. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tuliyambale engule, tuliyambale
olutalo nga luwedde tuliyambale engule tulitunga mu Uganda. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the new